mu bantu ne mu parliament ngobuza abamemba ba parliament bonna abamu basinga experience mu struggle eno eyokunono eggwanga kubanga ebbanga lyenjimazeemu lisuka myaka egiwere 15 ekikyendoza nti nakirya buli buva natandika ddanga nkyali student struggle eyokulwanyisa ng'ensi eno tesobola kwogera ku Museveni nze nga mwogerako nenyingira ekibiina ky'abavubuka ekya UID ekyatandikwa mu 1995 nenkikulembera nembeera mu struggle eyokukomyawo ebibiina eyokusirisa movement ezo zonna ezo buli struggle yonna ebaddewo wano ngibaddemu. Okay. Kanzije. Wakyali ku Top TV ne 89.6 Top Radio entiko y'emiziki n'ebisanyusa. Wetwogera twegatidwako Honorable Muhammad Segirinya Munnakawempe ey'omambuka kiriza akulamuseeko tusobola okubeera nga tweyongere. Honorable guza kubala. Muganda wange Kungu nsanyusa nnyo okuba nga ndeese ne muganda wange Honorable munnange ali mu constituency eya Nakawa. Amanya nze Lord Kansa Segirinya Muhammad nga mvuganya ku kifo ky'obubaka bwa parliament obwakawempe y'amambuka nsonyiwa okutuuka leeti era ndozo nabwe nfaanana bwedda ndi mu field nga ndi ku nkola gye bayita village to village mobilization. Omanyi nze mu struggle muno sikulembeza kifo kyange kyenjagala nze nkulembeza struggle ekifo ky'obwa president. That's why akalu kange nkanoonya 10% nenoonya akaluka Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu 90%. So mva mu field tubadde Ssemuto era abantu b'Essemuto baagala nnyo Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu. Waliwo okuwulira erinnya lye ddala Mr. Mr. Update. Erinnya eryo pya kubanga abantu banjagala nnyo muganda wange Kungu. Abantu bangoberera nnyo ku live updates zange. Kuba nti mbaweereza ne mbatuusaako ebiba byakagwawo oluusi nga ne bannamawulire abamu tebannabifuna kuba nange ssebo ndi munnamawulire muganda wange Kungu. So ekinkereezaamu neetonda mbadde ku village to village mobilization ate nga bwe tulindirira kaadi zaffe olunaku olwaliro zinawera ssaawa 4 ez'ekiro Kungu ogenda kuba otegedde nti Segirinya Muhammad yakutte fulaga ya minvuuli ey'akawempe North Constituency. Honorable Segirinya tonnaba kubanga oweebwa kaadi anti nkugewe zinawera ssaawa 4 wategedde ku biriyo because mu rest oli muwe kakati kyenjagala okutegeeza nsanze muganda wange Kenneth Poka Kanda akyogeraku nti nze neekolako kyebayita valuation. Lunaku lwe nava mu vetting navaayo nga ebintu mbizzeemu byonna era abankolako vetting nabagamba egayiridde waliwo ensonga zendeseeyo ate nga nkulu 2 mu nnyongereyo eddakiika 2 ne bagana ne bagamba nti Segirinya bw'omegga toluma ekyo kyokka Mwami Kakande yaddamu ebibuuzo bulungi nnyo nga bwe wabiddamu kaadi tebaagimuwa kaakati nanti kyenkulaga the same is likely to happen factors nnyingi ze baconsideringiddeko era muganda wange Kenneth Poka Kanda tuyinza kulinga nti ebibuuzo byamulema ekyo kimanyi nti yabiyita because kubamu ku basajja betulina abalina experience mu struggle mwali abalina experience mu struggle mwali ekibiina kyo tekyabula mu struggle mwali naye ebyadde biconsideringibwako byadde bingi badde baconsideringa byatalina ku ebyo baconsideringa kyesimanyi kuba saaliyo nga muvetinga nenze katika neyogereko nganze nti ebibuuzo nabiddamu nga babimbuuza ekyokubiri baconsideringa nnyo gulawundi eyimiridde etya kati gulawundi yange eri fatayiro ekyo kimanyi statistics zafulumye mu council yaffe ne balaga nti Segirinya na performance 75%. Kitegeeza nti bwe batuuse ku ground nga babuuza era basanze nga Segirinya zendike kyokubiri Segirinya as we speak bwe nabadde ntunulira list eyafulumye bwe batuuse ku kawempe y'omambuka bagambye that position is for rather they need to re-evaluate. That's true. What does that mean to you? Kitegeeza nti bakyalina byebyekkaanya balabe. No, I thought it would be obvious. No. Because Mwami Segirinya bwe tumanyi abadde ku ground ebbanga lyonna abadde ne Kyagulanyi abadde ne People Power ne NUP almost everywhere. I would think Segirinya ku contribution yo kwata ate kyali tekisoboka bawa abalala ne batuuka ne bakuteekako akabuuza. It seems they have no trust in si nze kago bataddeko
wabula ffenna ng'abali ku position eyo eyo MP Kawempe North ate not only Kawempe North even Kawempe South even other constituencies omuli Lubaga North constituencies nyingi badde bakyakonsideringa naye kye njagala okulaga ki nti batunuddemu actually bwenkoze survey bange nti Segirinya okusinzira listing nga bwe yabadde iyo bayagadde bagireetenga breaking news era kungu bw'owulira nti Segirinya bamuwadde tiketi ogenda gireetanga breaking news ogatayagala amawulire kankubulira abeesindewo bali mu 10 abantu balinda tiketi emu ya Kawempe North. I'm telling you this is reality. Jo walabye ekyadde ku social media sinze nabagambye abantu nti muteekeewo embeera but abantu bataddewo embeera olwa ground gyenkoze olwa activities zenkoze olwa charities zenkoze abantu bandi nze sina maanyi nganze naye amaanyi abantu kyebanda bamu kye kinfuula ow'amaanyi nze nganze nyiza okubeera omunafu naye abantu kyebanda bamu nebyensobola okukola bye binfuula ow'amaanyi kyobala nkugambye nti tiketi eyange gogenda agenda kukola headline all over why buli muntu gy'alinda. Okay, well, Honorable Kenneth Paul Kakande, are you disappointed that Waise interview based on your personal assessment and the party threw away your name? They threw your name under the carpet. Abatuwuliriza era abatulaba bamanye ebyatubuuziddwa ekimu ekyogere nogamba ekyo okubira waggulu experience ekyokubiri bambuza obuyigirize bwange nina obuyigirize era buzito nina diploma 3 mulimu ez'amateeka 2 mulimu ez'amawulire Segirinya agenda naye w'amawulire nange ndi w'amawulire nasoma mass communication mulimu degree amateeka nina certificates 7 nga zonna zikwata ku byabufuzi network building n'okusomesa 7 kakati bw'oba nga n'obuyigize yali wengi kipimo nyinza okumalayo minzaani. Honorable, I want to agree with you. Nti bidu byonna by'oyogera obirina experience, education, contribution, name recognition, omukulu kyayise ground, name recognition, ne network munakawa. Tewali agensiza. Kakati bintu bwemala okugenda bwe bityo. Nga bwenkugenze ndi sifu. Ukiwulidde. Nawandiise. What prompts you okuwandiika? Because bino byonna anti nkugambye obirina process vetting committee we yatudde ne ku interviewing n'oyita interview na buli kimu kyonna okusinziira ku ggwe ne bakwata erinnya lyo ne balikasuka mu kasero. Anti kiki ngamba tosobola nti wayise ate ne bakwata erinnya lyo ne balikanyuga mu kasero. Ebintu babiraba kifuula nenga. Anti kakati kyo kyogambye tosobola nti wayise okusinziira ku ggwe okusinziira ku bo they have another exactly no baatuwa because bambuuza bye naddamu tebabuuliza bwerere in vain babuuliza bwerere in vain bakubuuza okwawadinga max kiki gwe mugaso gwa committee ebuuza nemala okwawadinga max kati nganze ng'omuntu balangiridde kati bamala okulangirira nga bye balangirira tebiri mu favor yo nga tebiri mu favor yange. Do you read sidelining with certain candidates? ne mpandiika eyitibwa petition ng'esaba ebintu 3. Ekisooka njagala kulaba ku makisi zange. Ekyokubiri engeri gye mwazigabyemu. Okitegeera kati bwe mmala oteekayo petition yange nkimanyi bajja kundeetera bagende nti munnange okusinziira wetwaba batadde ku minzaani obuyigirize bwo oba experience yo temala ndyoke nfominge mind yange manye ekiddako ekyo. As we speak now nga tebannaba kuwa assessment sheets n'ebirala bye bakozesezza, what is in your mind? Do you feel you were sidelined? So ndi ekiri mu bwongo bwange kiri nti sitegeera ya district gye bakozesezza
ndowooza bakoze ensobi ndowooza bakoze ensobi komiti yonna eyinza ndowooza komiti yakoze ensobi bweba teyakoze ensobi bajja kumbuulira consideration ku basinzidde kuba n'obwo obuyinza babulina ofunye 98 ne tetukuwadde kakati embeera bwe kyali ku Top Radio Adam Kungu gegange ne Top TV abali ku Top TV tugenda mu mawulire agokya kati ugana bagawedde mu dakiika ntono nnyo mugenda kuddamu twegatteko nga bw'olaba ku screen yawo ku mukono ogwa kkono namawulire waffe Gloria Mwanyinaze wali ali already set okubeera nga akutuusaako amawulire agokya. Gloria ku Top TV abantu batwale mawulire agokya. Ku Top Radio tukyaliwo nnyo okubeera nga tukwongerayo naye njagala kunywa kulindula amazzi katono nnyo nzijje ne Honorable Muhammad Segirinya tovaawo katujje tubeere nga tukwongerayo. ebyabadde mageri nga balanga abakulembeze ab'ebitundu ebyenjawulo byayawukanye nnyo naffe badokita bwani kyetumazeemu ebbanga nga tuzimba ffe kyetumanyi nti kyebayita people power tuyinza okuba nga ffe twagitegeera bukyamu ffe nga tubadde tuzimba kirala nga n'abala bazimba kirala ffe kyetubadde tuzimba kyanjawulo nekiri ekyabadde mageri omwaka kati kumpi mulamba people power ng'omugendo wegubadde gunamba 1 ku ntebe ya Uganda era bagendedde mageri nga boffe abakola evaluation ezaffe nga people power ye number 1 NRM ye number 2 FDC people's government nga ye number 3 naye bwe baviiridde mageri twageze okuva emageri nga NRM ezzeeyo mu kifo namba 1 people power ekutte ekyokubiri FDC people's government yeyongeddeyo waggulu erimu 3 ne 3 eziriko plus aba FDC people's government mwina oluyimba lwe mutikizanako ennaku zino tuyambala engule so mbadde nsaba nti mukyuse mugaye tulinywa engule kubanga kiri ekyokwambala engule mukyambala kuva kwano kuffe muli mu birooto byennyini omanye opposition ya Uganda eringa boolaba omuntu avuga trailer ow'eggaali nakkoona ku mupiira emabega bakugamba luvannyuma ng'otuze nti akagaali yakoonye kyemwatandise ennyimba ate ekisaawe kyemugendamu kyetubasinga first of all mukimanyi tulyambala engule tulikola ki tuyinza okutandika okukuba akabonero timulinnya lya Museveni n'erya Muhoozi n'erya Janet amina eyo gemu ffe tugisinga amaanyi kuba ekisooka tulina ssente mudida abazanyi ba volleyball mwagala bazanya football kati mutumazeemu amaanyi wala lulimba twetwalamu nga kasupusupu katwabega temuliimu kantu Wakyali ku 89.6 Top Radio entiko y'omuziki n'ebisanyusa nze Adam Kungu webale kubeera ng'okyatugoberera munnamawulire Evans Walusimbi oba Kambulabye Honorable Alutamagu Semakula Jambo Ndugu ogambye kwoli Honorable Sewungu n'abalala mwebale kubeera nga mugoberera enteekateeka eno. Studios nkyalimu ne Honorable Muhammad Segirinya Lord Councillor awakawempe ku lukiiko lwa KCCA ayagala kifo kyabwa member parliament akiikira kawempe y'omumambuka munakibiina kya NUP era mu studios nkyalimu ne muganda wange munnamateeka Kenneth Paul Kakande munakibiina kya NUP ayagala ntebe y'owa member parliament akiikira abantu ba Nakawa West mu lukiiko olukulu olw'eggwanga. Tukuba tochi mu nsonga ba mu nteekateeka ey'ekiddwamu okubanga ekibiina kino kirina abantu bekyawadde flag ate abalala nekibaleka ebbali. Honorable Kenneth Paul Kakande agambye nti yawandiikidde dda akakiiko kano okulwangira okutegeera biki ebyayitiddwamu okuwa abantu ab'enjawulo kaadi zino. Honorable Segirinya wangi mugana ngiko omuzindaalo guli wo
abadde otunyonyola gamba nti by today wezinawerera ssaawa 4 reserves zaffe ez'ebifo ebyasigalira zigenda kuba zimaze okubeera nga zirangibwa. Actually abantu bonna ze balinda, naye nkugambye nti mu bonna abalindibwa nze ate nindiriddwa nnyo. Simanyi lwaki, naye okuva lwesajjira ku list abantu bankubira amasimu ag'amaanyi, masimu mangi nnyo. Segirinya kiki ne bagamba nti mube bagumu. Mukama waffe Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu ne ttiimu eya Electoral Commission ensonga eno bagikolako okulaba nga esobola okubeera ng'eggwa. Era leero enteekateeka eyo egende okuggwa. Naye kyenjagala okutegeeza kungu badde ekyakutemeratemera biki bye baatubuuza oba biki bye bakonsidaringirako. Mbadde nkugambye ekya ground nga nange Honorable Kenneth Kokakanda akyogeddeko. Ekirala baatubuuza ebintu ebirala bingi nnyo omuli functions of a member of parliament, core goals of NUP, kwegamba ebyo byonna byonna babisinzirangako. Kibiino kimanyi kyatandika ddi, ani yali founder member, kwegamba bintu bambuuza bingi nnyo, naye nabiddangamu nga bwe bambuuza n'olunaku lwe kyatandikanga n'essaawa nze bagamba kwegamba ne beewuunya nnyo research ate Segirinya gye yakola. N'olwekyo nze okufuna kaadi badde ombuuza nti lwaki oli confident nnyo nti ogenda kufuna kaadi. Ni confident reason because ebuzo nabiddamu ground Segirinya ngiina ekibiina nkikoledde. Bw'oba onoonya abatandika NUP kuba mukuba founder members kwendi kubatandika why bwe twali mu kaluka ekya Ddondo East abantu ne bayogeranga banakulaali nkiddamu ne twalinga mu kaluka ekya Ddondo East Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu akamuleeta afuuke ensonga olunaku olwaleero ne bwe balinga boogera omu babiri basatu banakulaali nalinga ntambula naye because nze nali ku tiimu y'aba Dr. Besigye ne ba Dr. Besigye balina ekintu kye bankola mugana nange kungu nti bwe twatuuka mu kalulu ka 2016 FDC yagaana okukwata tiketi n'egimpa. Ne bagamba mumpe tiketi ne bagaana. N'ennumba independent ngendo tuka ku Electoral Commission ng'obwenge bwonna buweddewo twali abantu 19 nga wasigaddewo emmeeza n'akatebe. Akatebe omukulu mwami Amama Mbabazi yali akakozesa ne ngasikagala. Ne nga mumpe emmeeza. Ne marketing emmeeza ne ngenda mu record y'eggwanga Uganda ng'omuntu yawanguza emmeeza teri muntu n'omu yali agiwanguza. Ekyo kungoli munna mawuli ekikoleko research. Ne mpanguza emmeeza naye abantu basinzira ku kyokunnonda ku bwa road councillor. Ne mpangulira ku mmeeza nga tekisumuzo by then kyali kikutte. Because abantu batunulira byenkoze bye badeterminingirako era bye basinzirako ne baga katulonde Segirinya. Katana Robert Kyagulanyi Ssentamu bwajja nga waliwo by election ezze. Gye yasooka okugenda ali FDC. N'abagamba ne mumpe tiketi ekintu mukitambuze. FDC neegaana. Bwegaana ne Robert Kyagulanyi Ssentamu n'akwata simba ey'essaawa najja independent. Bwajja independent nzo yasooka okureporting ewe because nagenda okulaba unfairness ekoleddwa ku Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu ye unfairness eyankolebwako nange nenzijira ku independent. So nembanga nyenze mu ambuleera ey'aba independent era okuva olwo ne ngamba nti jeno mukama wange Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu gwe ngenda okutambula naye si wumuzanga amazima ga Katonda mu ggulu. Ne tuwangula ekifo ekyo bwe tumala okukiwangula ne tutambuza struggle people power netambula people power nezaala NUP era Segirinya nga wendi era mu baana abazaalibwa mu NUP n'embeera omu kyovula nkugambye tinze sibuukidde bubuukizi nti nsanze etokota. Tulinamu ababuukidde obuukizi nga basanze etokota. Badde etokota olina agikuba omukono. Nze twatandikira ddala because Kyagulanyi ono nze namulaba mu mulamu from the beginning. Ebadde etokota yefaanana ki? Ebadde etokota katulinawo omuntu wajjira wonna ajoyininga struggle tekirina mutawaana naye kwegamba waliwo omuntu ajja nga yazze lwa weevu nti ono yalina weevu empanguza ne wabaawo agamba nti nze wayi sajja ono namulabirawo kati be bantu ababiri abaki ab'ebyekodda abamu ku bamemba b'ekibiina kye kya NUP nga bakomplaininga ku bantu nga mukyala Nabbira Nagayise Mpala because yabadde yakeegatta ku NUP nemuwa bendera kakati Honorable Nabbira ekyamutwegasizza ono y'omu ku abo oyita toyinza mutwala ng'eyabuukidde etokota ya ekibiina kya FDC walaba empisa gye kyamuyisaamu bambi ng'alina okunoonya solution najja najoyininga NUP. Buli omu alina ensonga lwaki yajoyininga NUP. Neze nkugambye nti nze bw'oba onoonya baatandika Segirinya kwendi. Ate nga nalina ttiimu gye natambulanga nayo naawe ogimanyi bulungi nnyo kungu. Naye ttiimu eyo golooza lwaki nagamba nti kantambule n'Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu nkugambye unfairness eyakolebwa ku Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'agenze ennajja na 10 n'abagamba mumpe tiketi ne bagimumma
ne bamugamba nti tugenda kuwa ticket n'alumba independent n'akuba bw'amala okuba Kyaddondo n'alumba Bugiri n'akuba bw'amala okuba Bugiri n'alumba Arua n'akuba ne bagamba nti nga twasuula step tugamba honorable tuze tukola ki tutambula naye abantu beewuunya lwaki Ssegirinnya wanjawulo nnyo mu kalulu kano byenkoze bingi kungu ekyo nkubuulira byokoze bingi era njagala kukkiriziganya naawe okusinziira ku kyenalabyo olunaku lwajjo ku mikutu gya social media nga Facebook eri paralyzed but bino only one person bino byonna bakama abo mu NUP already batulaze nti tebabiraba because singa babadde babiraba saagala ogambe this is a fact this seems to be a fact I totally disagree with you what do you agree with what explains okwongera okwetegereza kankubuulire mugwanange kungu babiraba but oyinza okusanga waliwo factors ezimu zabadde bakyekkaanya waliwo bye bakyekkaanya sina kyesirina bwebuba buyigiriza embulina kugambye kati kandaga abantu obuyigirize bwange nasoma o ne A-level nembimala nengenda ku Data Technical Institute nenkolayo ka diploma mu journalism nenvaawo nengenda ku Amsterdam University nenkolayo diploma in physical planning and system management mu Amsterdam University Netherlands era ekyo kiri ku record era mwalabanga mu bantu nga ndi mbazungu nga ndimu omuddugavu abaana be nasoma nabo era nempita kwegamba bwe kiba buyigirize ekyo ndi waggulu nnyo ate ekirala kino ekifo sose kyesimba okwetegereza kakati bayinza okuba bakyalina saagala bo ate mbategeerere naye bayinza okuba badde balina ebasinzirako nze nalowoozezza mu ndowooza yange ne muŋŋamba nti mukyatwetegereza nze mu ndowooza yange nga nze nalowoozezza nti eyange baayagadde bagireetenga breaking story nkugambye nti mungo mugundi mu nsolo zonna mubaamu ensolo ate eba enkambwe mu nsolo zonna ezesimbyewo ndingo kyova abange nti eya Ssegirinnya yo katugireetenga breaking story bannange bendi nabo bonna balungi mu luzungu waliwo kye bayita good better fair and best. I'm the best among all the contestants. Alright, okyali ku Top Radio nze Adam Kungu nsindikira baka ku 07550M2505 SMS 07550M2505 Honorable Muhammad Ssegirinnya. Ne katono nnyo mugana Kungu irake mbadde njagala lutangaza. Abantu bagala okumanya ndi ne bani mulesi. Mulesi ntulimu abantu bangi. My main contestant is Honorable Sulaiman Kidanda. Mulungi nnyo era okola asobola naye obuvunanyizibwa alina bungi ye organizing secretary ow'eggwanga lyonna ow'ekibiina yalina okuŋŋaanya ddiyala foomu ez'eggwanga lyonna katosobola kuba nga gwogenda okuŋŋaanya ddiyala foomu zonna ez'eggwanga ate nga the same time weesimbyewo kati alina okuŋŋaanya ez'eggwanga lyonna ate n'akuŋŋaanya n'eza constituency ye kati kye yalina okukola yalina okusooka n'alekulira ekifo kya secretary for mobilization n'akiteeka emabbali anti nkyakujjira organizing secretary w'eggwanga tetumuwa kaadi nyingiddemu tugiwe mwami Ssegirinnya kankujjire yali alina osooka ekyo n'akiteeka emabbali kati bwe yali maze kirekulira ekyo n'akiteeka emabbali then tubinkana bulungi nnyo nga talina buvunanyizibwa bulala naye bambi muganda waffe ali bize alina okumanya ekiri ekabwoho eki ekiri embaala eki ekiri Arua ki kati obudde bwa constituency bambi n'olaba nga buki nga butono so mu nkola ey'emirimu waliwo kibayita specialization mu economics division of labor according to one's ability kati nze Ssegirinnya ekyange nyina kikwatira eno mu constituency n'entambuza ne muganda waffe oyo n'abanga asobola okubeera akwatire because dyala fomu ezo zonna tuzeetaaga kati dyala fomu zinakuŋŋanyizibwa zitya nga at the same time nokuŋŋanya dyala fomu zo eza constituency. Well, Honorable, obadde osiriikiridde nga mwami Ssegirinnya ayogera. So what do you expect now that you're brought to the party or being assessment? I appreciate the fact that this is a young era in a lot of challenges ate ndowooza nti sagala kubeera one of the problems ekizibu eri organization yaffe fenafena gye tulimu era gye tukiririzaamu one nze nakoze process ng'omuntu omutegeevu ngenda kuloginga in my petition nobody tomorrow ejja kuba eyingidde ndabe ekivaayo bwe kinaalemerera nja kulaninga nga independent naye nga ndiwa people power
you're going to run as an independent. Yes. In case they fail to overturn what they communicated. Singa bakina abalemerera. Alina tikiti kinene kiyinza okuzitowa. Ojja kuba tunafuya ekibiina kyo. Asobola kinafuya ate n'akikuba. Because ekibiina kiganye kuwa. Segirinya ava kugamba wano nti marketing emmeeza n'agitunda n'awangula. Ate ne president waffe yagira ku independent. Oh, you did have money because there are claims. Nti wabaddewo okuyitingana kw'ensimbi mu bantu abamu. Teri yansaba ssente. Ekyo tekiriyo. Ebyo bibyo mwami kungu. Those allegations are there. Anti nkuddamu se. Kiki ekyo? Sisobolaga nti waliwo omuntu eyansaba ssente. Nze teri yansaba ssente nze nga Kakande. That's true. Teri yantukirira nga nsaba ssente. Ate ne bwe waali badde yajja era saali muwadde. Kuba ekyo kye nwanyisa. Do you have issues with the process eyakozeseddwa okunoonya ba flag bearers? Do you think maybe mwali badde mukozesa system endala? Nalina belief okusooka. Very good question. Nalina belief okusooka nti engeri gye tuli people power bwe tunamala vetting process tugenda mu constituency tuinvolvinga abantu nga Segirinya bwagenda ayona ground y'amaanyi kati okugenda mu bantu aba ne batukubako akalulu nakyo kyaliyambye nnyo kubanga weeyo tetulina structures because this is a new party n'ate party cards gye ziri mutunde party cards ba party card holders bajje batukubeko akalulu ekyo no kyalinyumye nnyo nesinze nkola those decisions n'ekyo nakirina mu mutima nendo era waliwo wetwagirire nnyo mugire cards nga tumanyi ba card holders bagenda kujja bagaye nti Segirinya ne Kakande mwagala kadi okiwulidde basimbe layini bagaye nti twagala Segirinya oba twagala Kakande eno yali badde super decision era omuntu okubusabusa ekyo kyali badde but batugamba nti balina group y'abantu abagenda wansi ku ground ne bakola assessment nti okusinziira kye tulaba ono yagwanira. Omanyi ekiyitibwa democracy ekintu kizibu nnyo okiwulidde ekyo nkiwulidde nti waliwo gurupu y'abantu eyagenda nekola assessment simanyi yakozesa ya district ki oba yakola assessment efaanagana etya kyova olanasaba results. Alright, you seem to suggest that everything seemed not to be clear within your party. No, mbuuza akakiiko. By the way, guno mulimu gwa akakiiko. Si mulimu gwa president. President yenga president, guno si mulimu gwe. Abantu abasinga bakyolekeza Kyagulanyi naye sirowooza nti guno mulimu gwa Kyagulanyi kuba yateekawo akakiiko. Waliwo akakiiko. Kati guno mulimu gwa akakiiko. Era bwe mba mpetitioninga akakiiko. Njagala kambuulire mwakozesa ya district ki mwapimye mutya twawayinze mu biwandiiko byo nga bya kicupuki ndyoke mmanyi. Well, Honorable Kenneth Paul Kakande wali mwogezi wa kibiina kyamba ekya Democratic Party. You took a decision. Yes. One would say, in fact I've been talking to some people nabagamba nti Mwami Kakande yesaddaaka according to their argument. Naalekawo ekibiina ekimu ku ebyo bisinga obugundiivu oba obukulu mu ggwanga ekya Democratic Party nga si bumemba kyokka wabula omukulembeze n'agamba ngenze neegatte ku People Power oba ku NUP for that matter and see NUP is paying him in a way that is not convincing. Ekisookera ddala regretting my decision kuva mu Democratic Party nanjoyininga NUP we nagikolera regretting even up to now regretting kubanga nze nali wa Democratic Party era nga njagala naye allegiance yange number 1 ngiteeka eri struggle ey'okununula eggwanga. Ekyo kyentwala nga kikisinga obuzibu bw'ova ku struggle bwe ndaba nga tuvudde ku mulamwa ogw'okununula eggwanga nga tukutte ekkubo ddala sobola kusigala mu ggaali eyo njivaamu n'enzira mu ggaali entwala gye nina okugenda. We twaviira mu Democratic Party
nga mukama waffe eyali akutte enkasi n'ekigaali akiwalabanya kiza kinnawattaka naye sobola kukisigala mu kuba amanyi bwe kinaatuuka ekinawattaka kigenda kuddimwa ku ttaka naye sobola kusigala mu ekyo kuba twalina enzikizira gye twali tutuuseeko naye ku lw'eggwanga sigazi obwa pulezidenti bwo tubaakinga Kyagulanyi ku bwa pulezidenti sobola okuleeta enkyukakyuka bannayuganda gye bakaanya si aba-DP bokka naye bannayuganda bonna kino tekyali ku Democratic Party naye kiri eri munnayuganda yonna bwe tuba nga tumanyi obuzibu n'obuyinike bannayuganda bwe bayitamu everyday nga beetaaga enkyukakyuka olw'Effugabbi olw'ekitiibwa Yoweri Kaguta Museveni tuleka okweyagaliza ne tukola ekyo kye tulaba nti kyekigenda okuleeta enkyukakyuka bwe twatuka okubaakinga Kyagulanyi ku bwa pulezidenti waffe n'atuyita emabega n'aga nti ate naye agenda kwesimbawo bamemba ba palamenti bonna be tulina mu palamenti n'atandika bateekako ba candidates nga tayise na mu process ng'alangirira bula ng'abasolisitinga ng'abanoonya na bunoonya bagenda okwesimba kuba ne tulaba nga tuvudde ku mulamwa naye ne tumanya nti omulabe ayagala tumala ebiseera nga tulwanira mu DP okusinga okulwana okukyusa eggwanga. Well, Honorable, yes, nobody contests your contribution. Bwabanga ali genuine, nga ali honest. Contribution gy'okoze mu by'obufuzi bya Uganda yeeyogerera. But would you really think from your heart of hearts nti osobola okuyimirira n'omwogezi w'ekibiina ku kifo kyekimu ne baliko omwogezi w'ekibiina fulaga ne bagiwaggwa? Entegera yange yali nti bw'aba bagenda okugaba fulaga balina bye basinziirako ebyatugambibwa nga tetunaba kuyingira ensonga lwaki njagala kulaba bye basinziddeko omuntu akola ensobi embeera nemukola ki nemulemerera n'abeera ova hwewundi naye yardstick eteereddwawo yo tekyuka yo nzibu y'amaaso. The moment in an organization lw'oteekawo parameters kino kwe tusinziira twagala omusajja wa fuuti 7 oba 6.5 muba mwesse kubajja kuvaayo kubanga bw'anaavaayo ng'ono ayina 4 noga nti ate ow'ennya asinga ow'omusanvu awo ebintu biba bikusonde biba bikulemeredde naye kye tukola oyambibwako n'ogambibwa nti ensalawo oyo ogambye nti 3 esinga 7 obungi nti katukuyambeko mbeera yakoze eki yakuzitoyeeko okiwulira oba wali wakireka naga kankwe ekyokulabirako kino mu bwangu nnyo nali nsoma ekitabo kyali ky'Abamerika nga basomesa ku neeyisa y'abantu omusajja yali atudde ne mune ku mukolo nga wakati waabwe watuddewo ambasada n'abuuza munne kankiteete mu context ya Uganda nti owaayi Lord Mayor w'ekibuga Kampala yaani kajja wakalankana nzije otandikira Top Radio Adam Kungu eganga tovaako tujje bikozesebwa waka eby'emisono giyite fashion ebyokwewundoonyirire n'ebirala bingi nnyo weewala awali abantu abangi kubanga Star Times Go ekuleetedde shopping mall esinga obunene ku TVO okufuna ky'oyagala kuba ku noti 3.7 Star Times Go, better life, let's go. Obubaka buno bukutuusiddwako maama owaddala Moses mwana wange lwaki towuliriza mukulembeze w'eggwanga yambala masiki yo waakiri gyambale ku lwange nange njambala ku lulwo lw'oyambala masiki n'oba otukuumye masiki gyambale ku lwa maama era ogyambale ne ku lwange saasaanya obubaka so si akawuka ka covid. Obubaka buno bukutuusiddwako MTN nga buva eri maama owaddala. MTN erungamizibwa ekitongole kya Uganda Communications Commission. This message is brought to you by a real mother. Sarah, my daughter, why don't you listen to the health officials? Wear your mask. At least wear it for me. I wear mine for you. When you wear your mask, you protect us all. Wear it for her. Wear it for me. Everywhere you go, this message is brought to you by MTN from a real mother. Spread this message, not the virus. MTN is regulated by the Uganda Communications Commission.
Top Radio erungamizibwa ekitongole ekya Uganda Communications Commission. Oli ku 89.6 Top Radio entiko y'emiziki n'ebisanyusa nze Adam Kungu mu studios nkyalimu ne Honorable Kenneth Paul Kakande agenda ku mubaka wa Parliament akiikira Nakawa West mu lukiiko olukulu lw'eggwanga gavumenti singa decision ey'okuwa Mwami Ssenyonyi flag tekyusibwa ajja kujja kulwana munigira wamu ne muganda wange Muhammad Segirinya Lord Councillor wa Kawempe ku lukiiko lwa KCCA ategeeza nti oboolyawo bwe zinawera essaawa 4 ez'akawungeezi olunaku olwaleero ajja kuba alangiriddwa. I don't know what makes him very sure, but we wait and see what is going to be happening at that time. Njagala kujjukiza gwe awuliza Top Radio nti Musumba Jackson Ssenyonga akutegeeza nti services wano ku Christian Life Church zibeerawo z'abantu 7 after every 1 hour. Buli luvannyuma lwa ssaawa emu abantu 7 bajja wano ne beegatta mu kusinza okusaba n'okutendereza. Gwe alina ky'obuuza oba ky'owabula mpereza obubaka ku 075 02505. Namba muŋŋamba ebiseera ebimu nti ngisoma mangu 075 02505 obeeko n'ekyoteesa oba ky'owabula. Honorable badde otuwa ekyokulabirako ekimwawo. Badampa ekyokulabirako nakisoma mu katabo kaali k'Abamerika nga kasomesa enneeyisa y'omuntu. N'agamba nti omusajja omu baali ku mukolo kanguteeke mu context ya Uganda abantu basobole okutegeera obulungi. N'abuuza munne owaayi Lord Mayor nga ambassador batudde wakati. Lord Mayor w'ekibuga Kampala yaani ng'oli bw'anaaga nti ye Lukwago. Ambassador n'agamba no si ye Lukwago ye Yiga. Kati ono munne n'ambuuza yiiwa amatusaleta. Lord Mayor w'ekibuga Kampala yaani nga bw'onoobeera ggwe nange nekugamba nti aye Yiga ambassador mutuufu. Oli n'agandika Kakande abadde ki nti aye Yiga n'anyiga nnyo nga bw'onanyiga noga nti Kakande ne tugenda tubadde ffe emikungo ne tuyingira emmotoka n'owulira nga kikuyitiriddeko n'oddamu n'ombuuza nti naye Kakande Lord Mayor w'ekibuga Kampala yaani nti ye Lukwago. Tubadde wali n'ambasada akubuuziza ogambye ye Yiga ate kati okyusiza ye Lukwago n'amuga nti obadde oyagala kwembalasinga ambasada. Kwegamba yagala kuswaza ambasada. Obadde olaba nti ono kyamuyitirirako n'ava ku mazima olw'okutya okwembalasinga ambasada. Naye tekyajjawo fact nti meeya w'ekibuga Kampala ye Lukwago. N'olwekyo oyo omuntu embeera esobola omuyitirirako naga kinaafaanana kitya n'ayagala okuva ku fact naye tekijjaawo fact. N'olwekyo nze okuteeka mu petition yange kugezaako kwe-establishinga meeya w'ekibuga Kampala ye Yiga oba ye Lukwago. Simple. Bw'oba ng'oli kyamuyitiriddeko ne kiba nga tekisoboka kyenkugamba nti sijja kusikanya omuguwa nja genda mu kamyufu akasembayo. People power, our power. Are you optimistic? Do you expect justice? Do you expect fairness? Mu bagenda okulula petition yo. Sobola kuspeculatinga naye mbawadde opportunity banaaze engalo zaabwe. Mbawadde opportunity banaaze. I'm a very patient person. Kwakyenwanira obulamu bwange bwonna nkimanyi bulungi. You seem to have been betrayed. No, I read by who? Betrayal kumaso. By who? Maybe by the party. No. Sobola ganta I was betrayed by the party. Nkugambye I have given the senior comrades. I would expect them to say, please, he is our It's own. not their job. But they can guide. Simulimu gwa. They can advise. Guno mulimu gwa elections committee board. Elections committee. Guno mulimu gwa elections committee. Kati nze bwe nteka mu petition yaabwe
njiwa because a lot of things have happened wali omukwano gwange naye wenakawa bamuyita Mugambe Paulo yafulumira ku lisiti nga wangulu obwa meya niwayitawo ndowooza essaawa nga 12 ate lisiti eyokubiri nefuluma ate bamugyeko bataddeko omuntu mulala nekikoze nga crisis napetition nagaba nekijja kitya mwanangiridde ebibuuzo ate bwe byawagize ate nebiddayo nebyefumba ne max nezeesalako watape era yawa electoral commission opportunity okunaaza engalo zaayo neddamu nenaaza engalo zaayo naddamu nayimaginga emuwanguzi so kiri kyenagaye nti kino kikyali kibiina kito kitandika butandisi naye owekitiibwa gwomu ku bakulembeze ababadde mu byobufuzi ebbanga eddene nalibadde nkusubira okubeera nga wawa amagezi eri ekibiina obuzibu obuyinza okuva mu criteria gye baakozeseza okwewala ebyo byonna maybe oba alternative did you try to advise and you're not listened to sobola gamba official nti nakikola naye nsuubira nti nuku yina abantu abali experienced mukulu nabadde akuwa ekyokulabirako ekyamukulu kidandala is a very experienced person mu bintu bino byonna era nga wagaye nti organizing committee w'ekibiina is one of the best young men okubuildinga structures for a political party nemukulu Segenya amuweredde obujulizi ekituufu I know that wekiwulire kubanga era yayita mu ngalo zange he is one of the best you can get mu Uganda yonna oba oli wa kibiina ki kukuorganizinga n'okubuildinga structure y'ekibiina ku komiti kuliko Mwami Sebufu John Mary ayina vast experience mu bintu bino lwakuba komiti yambuza ebibuzo teyaliiko naye n'abaaliko de fact nti nagenda mu komiti nabo nsuubira nti kyebakola bakikola ki bakitegeera kakati mbawadde omukisa okunaaza engalo zaabwe sisobola kuspeculatinga sisobola kutuma mannya sisobola kulumba newana tebakoze ekyo kyensuubira sigenda kulumba kubanga kyenjagala nkimanyi nga ngende wafuna Segenya otiisatiisiza okujja nga independent mukulukumu singa oba okikoze sooka okiwulire you have threatened to come as an independent sitiisatiisiza you will come okutiisatiisa kitegeeza nti okyogere naye oyinza obutakikola sitiisatiisa ojja kujja nga independent singa kinaabalemerera nja kujja nga independent kiwandiike but hold on, why would you expect that it should be either me or nobody else? Si kyeŋŋambye because mwali babiri ku race senga kyali tugeze mu NUP senga kyali ekizo ekibiina ne kikuleka senga kyali bwekityo n'alibadde state competition n'entadde mu petition anti otugambye honorable singa teboovatanyinga senga kibalemerera okola ki okuhandulinga by handling otegeeza ki because ogenda kusaba bye baakozesa ng'owasabye babikuwe kakati bwompa max nonga nti waayi okusinziira ku buyigirize bwafunye 5 10 bw'oba olaba otya kungu teweeyisaako nina diploma 3 2 ziri mu mateeka endala ya byamawulire nina bachelors nina certificate 7 kati bw'obiteeka ku minzaani n'ogamba nkuwadde 5 ku ntompadde 5 ku 10 kibanfe tekiba true yensonga lwaki njagala kukola njagala ndabe ku results bw'ombuuza values za NUP ozimanyi zaali 13 naye bwe natuuka ku y'omwenda nga Mwami Segenya bagenda bagakoma kwa max oba ozimalayo era zogenda okuleeta ojja kuyingira max z'abanno okiwulidde ojja kuyingira max z'abanno okay well kirekawo ekibiina kya NUP if we see many independents coming in just because bamiddwa simanyi lwaki ogamba mmene nze siri mmene already kino nze kweyise mmene tekiri ku gwe wekka chances are high nti waliwo abantu abalala bangi abagenda okujja
kulwa namunigina nga bali disappointed ne decision zakoleddwa committee. Where will it leave the party in your own assessment? Kijja kuba speculative naye nze ku history gwensomyewo ebibiina ekibiina kino kikyali kibiina kito naye ebintu byekikoze mu bbanga ettono bino byewuunyisa kakati tosobola kugaa nti kiri perfect 100% kuba n'ebibaddewo emyaka gyonna era nayo tebiri perfect naye nsobola okugamba kikoze kinene nnyo mu bbanga lino lyekimaze nga weekiri kakati bwomubeeramu obuyitidde obutonotono obutusobola obubrashing the other side. Mukulu Segirinya agambye nti yasigala ku mmeeza n'awangula naate teyava ku struggle yasala dino naga nti asajja bantu bakuze bubi kangende wa Museveni era akugambye nti atuuse wano leeti ng'ava kapeeka tuva semotoka peka yanduzo ndawe mfana okitegeera kitegeeza nti ne bw'ataafuna tiketi ya kibiina yasigala allegiance agitadde ku struggle. Nze ndowooza kisinga obukulu actually kungu kakanje mukulikeeyo mawulire agoocha mwebali abali ku Top TV nate mutwegaseeko butereevu mu studios nkyalimu ne Honorable Muhammad Segirinya wa NUP wamu ne Honorable Kenneth Paul Kakande wa kibiina kya NUP naye nga tukuba touch mu birumira ebigambo okubeera nti waliwo ebirumira ebyabadde mu process eyokuleeta oba eyokufuna abagenda okukwata ekibiina kino bendera ku bifo ebyenjawulo okusingira ddala parliament. Yes, Honorable Segirinya. Nga nyongereza kuona liko kyabadde ayogerako tetuli mu struggle eno lwa bifo nkiddamu tetuli mu struggle eno lwa bifo tuli mu struggle eno olwa cause ennene eyokulanga tulunga eggwanga laffe Uganda. Segirinya mbadde Lord Councillor mu gavumenti gye sikiririzaamu byenkoze mbikoze nga nze sibikoze lw'amaanyi ga gavumenti walwa buyinza bwe twandibadde tukolera mu butunulirako SC Act yatujjako obuyinza ffe abakulembeze abalonde obuyinza ne budda ku side ya technical wing mu KCCA naye nze Segirinya mbadde mpaguza nembaako byenkola nze ng'omuntu kati kyenjagala okulaga kungu nti Segirinya oba ndi mukulembeze oba siri eimu yaffe yakwagala kukyusa ggwanga lino Uganda era nkiddamu ku muzindalo guno singa leero before saawa 4 tujja kuba tutegedde oba olina kaadi oba togirina singa kijja nti tebakuwadde kaadi would you remain lwakuba nti nze ekyange kyennyina nze ndi wina biwina siwina angera kutuusaawo awo kyoyagala ngenda kutuusaawo awo kyoyagala nki would you remain loyal to the party 100% because ekyo nakikuzizaamu dda biri bifaananyi baleese mikadde kankubule ebifaananyi ebyo byewalabye byali byatiya gaasi w'embaali so bazizza bize aboolwali bazizza bize nti Segirinya ali muki ali mu maziga but sina kinkaabye muganda wange kungu because my main goal kwe kulanga tukyusa eggwanga laffe Uganda. My main goal kwe kulaba nga Robert Kyagulanyi Ssentamu abeera mu ntebe y'eggwanga Uganda. Oba nina ekifo I remain loyal to my Kyagulanyi Ssentamu. Why? Kubanga kye tusinga okwetaaga ye Vision 2021 ye Uganda empya twagala okukola ku New Uganda. Kyembadde gamba nti Segirinya nawe mbeera omubaka mu gavumenti embi byenkola biba bitono nnyo. Naye bwe mbeera omubaka wa parliament mu gavumenti gyenzikiririzaamu ate omulamwa guba guguse. Era kyovola anwana nnyo Segirinya bwe mbanga nampangula ne Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu awangule. Kyovola akaluwa ke nkanonya 10% ne nnonya akaluka Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu 90%. Nze kati nva ssemuto obudde buno kapeeka nga Honorable Kakande bwagambye nabwe nfaanana. Lwaki? Omulamu omunene tuguteeke nnyo ku kulaba nga tukwata entebe y'obwa president. Ekyokubiri muganda wange era nze nyina endowooza lwakuba nti media teyagikapchalinga ne bannange be nawa propose eyo baali mugitambuza nali nyina endowooza tibandibadde baawula obululu buno
MP ne bamulonda lunaku lulwe ne president bamulonda lunaku lulwe twafunye ekizibu muganda wange ti omuntu wabanga yeesimbyewo oluusalemwa okukuuma akalulu ka president nabanga main emphasis oba main effort alitake kaluluke ye afa kuwangula kafo ate neerabira ntuyira kiri ekinene so nga kiri ekinene kitwandisinza okwetaaga nolwekyo nze nandirowoozezza nti tutunulire nnyo kiri ekinene kuba abantu abamatandisa okugamba Segirinya muli mu struggle lwa bifo no nze siri mu struggle lwa kifo Honorable Mabiki muntebe mwotudde nyini wiki ewedde mugamba nti Honorable Mabiki olikuwa n'oyogera ogamba eggwanga nga bwe kitasoboka gwe obutakuwa kaadi ati buli kimu kyonna nkirina buli kimu kyonna nkikoze nze nsaanidde okuweebwa kaadi kakati wagenza okutya nga little known Derek Nyeko ekibiina kya NUP obadde olina ekibuuzo kyombuuza leero nemeso kikuddamu mwami Mabike the word failure the word failure can only be found in the dictionary of fools meaning ekigambo failure tukisanga mu dictionary y'abo abatooletoole Segirinya sigendangako mu struggle nga ngenze ku luzinga sirwanangako battle ne sigiwangula that's why I'm 100% confident as a must nyina okubeera nga nze mbeera flaga beera anti kyakugamba anti tomanyi ayinza okubanga balina ebirala bye bakonsidalinga byatayina ze nkugambye ogenda kunziza kati kankugambe kino ogenda kunziza wano nga nupufulaga beyala kawempe north. Alright, Adam Kungu gegange webale ali ku Top TV nawe ali ku Top Radio. Honorable Muhammad Segirinya dobozi olio wulira ku Top Radio gwali ku Top TV omulaba buterevu. Ne Honorable Kenneth Paul Kakande naye omulaba. Njagala kufuna ndowooza yo. Abaka wise ku 075 studio line nayo njigude 075 mukaga 075 netukiriziganye seconds asatu osukka mungenda kujjako mukwano because twina bannaffe bangi ate abamu kumwe mukube leero n'enkya na luli atuwe ku bannaffe awirako omwaganya seconds asatu manyago na kyoteesa oba kyowabula tuteese n'obuvunaanyizibwa tobaako gwewalampa byonna bye tukola mu programu eno tubikola kwongera tofaali ku ggwanga Uganda katandike nono. Alright, Top Hala. Okay, kufiridwa muganda wange. Top Hala. Top Radio, hello. Hello. Are ku Top TV sebo? Wewe unakwenda sebo na mtwali kuvugwe nini mutongo bina. Yes mtwali. Ne kinti sara stoko za kugenda mu. Kuhana jiki ngo mwanzo wale karambu time stoko hakirwa gundi tuno stoko ya makuandiza wewe kandi badi kimu. Bera katongamwe ngabandi poka kandi nzenga nzemumanyi bite mubi. Then book back a little kind. By the money come over and be the other cat to Sagenze. Okay, got it. Alrighty, and so got you 100 bakuli de Top Hala. Okay, Top Radio, hello. Several. Hello, Mr. Several. Second thing I'm telling you. Yes, Mommy Nyazi. To have a patch. Terera Mommy Nyazi tukulie bulungi. Kubanga okudda ono ng'amate ya independent. Lwekata domo lekagende ndokolerera ekibiina. Okay. Kale, abade ajja kuddamu. Top Hala. Okay. Top Hala. Sebo. Yabale kuuliriza amanya nejo sinzide. Amanya ntemukombe ndipotnende. Mende kisangibwa wa. Mende kisangibwa wa Kiso. Esebo. Wakaze wa Kiso. Nikakati ekyo n'adirija. Amina sebo. Azatubeerera ebintu bingi. Amina. Naye obululu bagenda bwabuzaamu entotaani twanaganyako n'omusajja avuddeko awo. Bagenzi bwabuzaamu
bakuba mukalaniro mu kakati awo ekigendererwa kyabwe era kiraga nti balwanira ate kale kaga nti baleke kwawuzaamu baleme kubanga balwanira ebifo topala sebo ngiyabala kuweereza taata abali kuwuliza sebo olina omujulizi sebonejawukano tegirinya nkulamusiza meja nange bwentyo taata nkwaniriza kakande nakanje edda tegirinya nakanje edda kawali obaga namukabidde ana nisobagala bamugamba alindeko ekyo ekibiina kyammwe gwe guli tegirinya bwemukola kyabikoze bweki ekigamba omuntu bakati senyoni yesimbirawo senyoni yesimba basigale mu firiji eri mu wofisi era negundi bwakola pesije ne baganda bebantu tibesimbawo gundi oyo abadalese baganda babiri nyanzi nono gwasinga mugambala simanyi naani abakinajerigo oganda wano kigandala abadali nebirolo bingi ekyesingawo kigandala kiki lekalikyambebwe sokukuba bululu mugamba nti mwamu Museveni zikiteeka naye bano balaze ekibiina kyabwe ono omwana abadde abeera kulekioni ono owegula omwana abadde aliwawo nnyo omubiri oyo omwana wawaledi oyo gundi oyo abadde aliwa batiriko abantu bamulazi babadde baagala bebasudde nebadde ensaba tegirinya nkubula esuufu okay abali meja mumanu saasira akadde keeko webale nnyo muganda wange topala sebo wewale kuweereza abali kuwuliriza ono muzikwanemu amalema kadi nga nsinza ano ku muzikiti wa jye naye nga nzaliwewafutakatimakaba tegirinya nkulamusiza sebo muganda wange malemaadi nkulamusiza nnyo taata ekwebaza emirimu gy'ekyokola kunoonya tolabika omuze gw'obutakwata simu gwegyemu naye nga tegirinya ey'okudde bikuze era tukwagala mu palamenti mukama wange neyanza oba tutya tugenda kulwawo obubi tetugenda kukkiriza nono yuno aneda webale nnyo tugende n'ekyo muganda wange topala toprede hala sebo webale kuwuliza mukadde amannya abantu abandi tebagikagivu tuweereddwa maama ddamu okube 075 topala sebo salaamu warakumatullah ndosheka mugenya asooka ekolati mukyaloko ensonga ziringa bbiri esooka twabwe tetuliko yakukyusa bukulembeze bwa gavumenti y'enyaale kituufu nobya emikono gy'abafidya people power ekyokubiri waliwo ndowooza muganda agamba nti yakaliddeko mulomuli mulondo waliwo abaddeko mubuweereza oba oweereza kiki ngyo kyoba okyayagala oweerezako ku mutendera gwonna kiki kyoba okyayagala ndokutegeeza muganda wange kakande ti kakande tusoke tutunule oba tubadde nawe mu democratic party tu olina byeweefiiriza n'ova mu dp n'ogenda mu no so nsobola tibakyaliwo opportunities ng'olaba mwami Sengendo Latif bwe yazizaayo kaadi ya people power ey'obwalolodimeya kalukanyawo olihawo ne Sengendo naye ayinza okugizaayo kandi ne tugenda naawe n'ekisemberayo ddala bwe tunaagenda gwoti tungojjukira wali Solomoni ebigambo by'omukyala eyagala okusala omwana naye ti mwana musale muntu etwale ekitundu kino nannyini mwana nagamba timusalamu bw'ogamba nti ogenda kuyisindawo ku independenti muganda wange oli ku bibyo mwami Segirinya gwe nakuteekako ebbedduwa bw'oliyitawo n'ogendawo nga saasula muwalimu togenda kulya nze mugenyi asooka wabale nnyo mwami mugenyi asooka sheikh mugenyi asooka webale kubanga ogobera kanfunayo omuyeka kwasa embiyo sebo sembayo muganda wange Top TV hello sebo sebo abakulu balamusiza bonna okupaliza wamu amiina sebo omwami Segirinya sebo ng'abantu bakikundu kye badde nsaaba kuteekuma obwesigwa neyanza muzeeyi olw'ensonga nga leeriddewo oyambye abantu b'ekitundu kyo naye yatuyawula wakati mu
era ajja kusa ku mulango ziteetwagala mwerekere. Okay. Kale, babali nnyo galange olw'ebibuuzo ebyo. Basic SMS very briefly. Adam Kungu, I really appreciate those honorables for sticking to the theme, people power. Daniel Ali Budaka. Thank you so much. Thanks for the program. Nsaba Segirinya avemu awagire kidandala kubanga struggle ye siya before Jerry Semakula. Segirinya bwe okay. Mr. Kungu bale kueleza ze sekamanya Matia ndi beauty. Okay. I'm disappointed in NUP. You can't throw fighters like Mujuka, Segirinya, Kakande and Kawalia etc. Mr. Kakande yagamba ku CBS nti bwe batamwa flag tajja kujja ate kati byayogera gasibitegeera. Okay, Sendawula Embuye gambye kwoli owuliriza webale nnyo muganda wange. Thanks for the program, Mr. Kungu. I'm Akandwa Naho from Isinji Road District. I'm waiting to see Mr. Segirinya and Kazue Bashir with NUP flag. Thank you so much. Levi Eyaru Wagambi Honorable Kakanda, you would rather swallow your pride and make a U-turn to the old political party. Otherwise, Honorable Zuwa Nantongo is the best choice for Nakawa West. Ke Anagambi naye ndowooza Asegirinya tatawaana wa NRM ave mu NUP naye ndowooza buli omu adde mu kibiina kye. Samuel Ali Kawempe. We have to agree that NUP is still organizing itself, so you don't expect it to have everything right. Big up to Comrade Kenneth Paul, Kakanda and Segirinya, Chintu Khalid, Lord Councillor to be, Kawempe North, Chebando and Chikaya parishes. Success, my brother. Anagambye, Honorable Kungu, nebaza nnyo Mwan Paul Kakande, ye mutuufu asaanidde okukiikira ekitundu kyaffe ekyenakawa. Abasigadde bali ku byabwe. Ye Peter Ocheng ali Mchiganda, okay? Joel represents image of the youth that do that. Okay, webale message tetegere kisa muganda wange nenga webale muganda wakubanga owuliriza. Adam Kungu webale kutuweereza bulungi nnyo. Nze kyagula nnyo mu Uganda nsinzidde Kakola Semuto wabula nze akakiiko k'ebyokulonda mu NUP kasaasidde nnyo kuba ekyamazima okusomoozebwa kungi era nze sirina kyembanenya. Okay. Ono ye Dr. Emmanuel Serunjojo Weddembe, Mayor Kawempe Division. Kungu leero tulayidde rather tufunye okay. Kungu leero tusobodde okwewandiisa era tukwasiddwa bendera okubeera nga tuvuganya ku kifo kino nate jambo ndugu Mayor Emmanuel Serunjojo Weddembe webale kuve Kawempe. Mr. Kungu, Omara isn't Michael Mabike a disappointed man after failing to secure no flag because he was 100% very sure of being the flag bearer when he came to your station? Okay. I don't know because he's not here. Simon Mpererwe, it's good Mr. Kakande has realized the party is still young. He should step aside, join the flag if the party is to grow. Okay. My suggestion is the way to handle the crisis is they should akadika mpeddeko nagambye ke Saulo Budaka webale kubanga owuliriza. Honorable Segirinya deserves the flag. Okay. And Mr. Kakande also should get the flag of Nakawa West. Ali Mpererwe. Salon Kakulu Ebukunja Segirinya ke webale. Mr. Kungu, thanks for the program. I don't know why which criteria NUP used. Okay. Innocent Mulumba Mukono Jambo. This is Nyombi side from Matuga. Mr. Kungu, thanks for your presentation. Okay, webali nnyo kubanga owuliriza muganda wange. Mutasa Brian from Bale Jambo. Why did those NUP people why did they use the system NRM used? No. Vincent Senyonjo Mukono. Thanks for the program. Segirinya is the right person. Kauta Augustine webale. Thank you so much. Okay, Osenga. Okay, webale now bakabo banange bya. Okay. MK Lugazi, Sekabira Mbale, n'abalala bani muli bangi nnyo nyini ddala obakasobola kubumalayo. Jason Mujuza Gambi, thanks for the program. Can Comrade Segirinya elucidate on the ideology of NUP? How does it compare selection and election in a democratic process?
Jason ali Kulwenzori Courts, Afande Catherine ali Fort Portal, Kungu Webale, thanks for the program. To today's opinion, I see the conflict. Okay, nobody knew. I love your show. Oh, Jamba Afande Catherine. Yumuliza o program weno tajiva buli kaseera bafena. Abian Mr. Kungu, this program has been full of lies from disgruntled people who have been denied a party card. I'm liking their tears because they abandoned their parties out of excitement. Okay. Kakande says that Hidandala is good at building structures. Isn't it an illusion? How come that DP didn't field any parliamentary candidate in Greater Ankole in 2016? How can he appeal to the same committee that didn't give him the card? Isn't there an appeals committee? Let him be advised that Sewufu is no longer part of EC. Okay? Chitengeja Gambia, I said it earlier, whoever subjected himself or herself to Nupi's vetting process shouldn't waste our time crying foul. Instead, they should accept the outcome of the whole process if at all they are Democrats. Democracy means a lot, including losing and sacrificing for the sake of others. Well, Mulibanji said is lying. FDC didn't deny him a party flag. He lost a primary election to semi-indie. Elections were held at Grillo's Gardens, now Opinions Restaurant, in 2015. Kyagulanyi's request to hold the FDC flag in 2017 was void. In FDC, one holds the flag for 5 years, and it's Kantinti who was the genuine flag bearer. Nabalala mwebale nnyo. Dakiika tuyina nya zokka okubeera nga tuva ku mpewo. Honorable neyanza nnyo omugana Kungu ate n'abasindise message n'abakubya amasimu beebaza naye bw'olaba abantu bakwebaza omanya nti lw'olimye luweze n'olwekyo bannayuganda mwe bali ku appreciatinga mirimu gye nkoze okuva lwe nayingira struggle eno Kungu ngimazeemu emyaka 15 neesizikiza natandika struggle nga ndi mwana muto ng'omukubi w'amasimu nenjanga nzimba paka olwaleero wentuuse sizikiza banaga bambe natandika nabo nga tukuba amasimu abamu bakyusa dde olulimi nze nesigala nga ndi ku mulamwa naye ngenda kuddamu omuganda nga Meja Umaru njagala omutegeeza nti Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu ayina ekintu kye yakoze ekitabangawo. Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu bulijjo mugamba nti struggle agitambuliza ku baganda be naye yadinayi mu struggle eno akakiiko k'ebyokulonda kadinayinze muganda ffe Eddie yawe tiketi era Eddie yawe tunamulirako nga complaining andowooza n'olwekyo abantu badde balinda ekyo batandike okuddira struggle eno bagiteeke ku family oba kiraba naye amuganda ge Meja Umaru ekyo kankikuddemu nti struggle eno tetambulira ku family struggle eno etambulira ku bantu era struggle eno erimba bantu Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu struggle eno mwagitambuliza n'olwekyo neebaza mwaganya gwompadde ogenda kunziza wano Kungu nkutegeeza nga Nuupu flag bearer Kawempe yongera kunsabira Sara njagala okutegeeza abantu bonna nti celebrating kujoininga Nuupu ekyo kimu ekyo nakyogedde asagala kidda what is past is past. Ekyokubiri Kyagulanyi hero waffe olwaleero Mama Segirinya bwe yagambye yali denied a party ticket najanga independent olwaleero ye hero. Sometimes omuntu ayinza okulaba abandi bwe batakoze eki bwe balabye ate n'avaamu ekisobola okuyamba eggwanga. N'olwekyo abatuliza mwenna mbeebaza n'abakuya amasimu mbeebaza. Struggle tukyagitwala. Adam Kungu gegange webali kubanga otambudde naffe ku Top TV ne Top Radio bwetyo butambudde olunaku olwaleero tulondamu nga tuzzeemu akuume. ababaddeko online ababaddeko mwena baganda bange tubadde wano ku Top Radio tutambuza nsonga baganda bange tutambuza nsonga teri kuzikiza tutambuza nsonga era nga enkya olunaku olw'enkya tukeera mu kipande tukeera okutambuza kipande tufuluma leediyo wano
embeera eriwo eyakatwegattako ssaawa zino tubadde wano ku radio top radio ne ku top tv nga yembeera eriwo. Mariam Patel wedda mami wange waali nnyo mwebale kwekumirako ababaddeko Mr. Updates Fuluma Fuluma Sabino wenjogerera Mr. Updates Fuluma studio Mr. Updates Fuluma studio sawa zino Mr. Updates Fuluma studio ate tulabe nga tutambuza struggle anti nabagambye teri kuzikiza. We keep fire burning. We keep fire burning. Tuleka muliro nga gwaka. Tuleka muliro nga gwaka. Teri kuzikiza. Teri kussa mukono. Teri kussa mukono kugenda eyakatwegattako. Tubale tuva mu studio za top ne Mr. Updates Fuluma wano. Fuluma wano alina byamaliriza Fuluma Segirinya Muhammad Fuluma alina byamaliriza Fuluma alina byamaliriza wano Fulume alina byamaliriza wano Fulume alina tamza ebirimo just struggle Emula Sinani muganda wange kwagala nnyo muganda wange ogamba otya kwagala nnyo nga bw'okiwulira muganda wange teri kuzikiza Mula Sinani ngenda kunoonyako muganda wange Mula Sinani naye nga yakatwegattako tubale tuva wano ku mpewo za top tv ne top radio era nga bwemumanyi abantu bawulira emitima nga bagamba kiki Mr. Updates ate Segirinya Muhammad kaadi ki nga twongera okubagamba nti kaadi etuli mu 5 kaadi system customer establish abakatwegattako mwebale nnyo bwekityo ekintu bwekitambudde program ebadde etya mumpabulemu mumutera okumpabula Mr. Update wamwe ekintu kitambuza bulungi ekintu kitambuza bulungi Mr. Update atambudde atya ekintu akitambuza bulungi ekintu akitambuza bulungi kibadde kitya mumbulire mumpabudde wantambudde bulungi ine banne walonge twajja kunoonya bifo ekyo nkikozeko clarification Segirinya mbadde road councillor obo kiraba ekyokubiri kyenjagala okubeera nga mbategeeza nti swageno twajiyingira lwa bifo swageno twajiyingira lwa kifo ekinene nnyo era nkyogedde ekya Vision 2021 ne Mission 2021 yes struggle gye tulimu tulimu struggle Vision 20 tukomeye simu yange Sky mu studio Vision 2021 ne Mission 2021 emunge Mr. Update ekintu kibadde kyakabi ensonga zitemetemendo za bulungi nnyo Rema Gisa ngambe kibadde muzuli Rema Gisa donawe tatudde bami mwe bali kunjagala munge kibadde kiri manjagala nnyo mu mpabule kozi mwe bakama bange njagala nnyo mu mpabule mwe bakama bange nenga munge ekintu kikubye bulungi nnyo Segirinya okikubye bulungi nnyo mwebale nnyo njagala nnyo mu mpabule mungambe kiyitaata bambi Kisegirinya kiyitaata Godwin omugambye I'm happy for you Mr. Update I don't know kiri kibadde massive Mr. Update anange
Dollar ngebambi Mr. Update, you deserve a card. Thank you so much. Mukini onge Mr. Update, we love you so much. Bike safari nge program ebadde kiriya nnyo Mr. Update, otambudde bulungi nnyo. Otambudde bulungi nnyo. Just pachema those people who are very angry tebalina kyakulya bambi. Mawanda Vincent onge Mr. Update, ekintu ekikubye the minvulizo wazi. Oh, thank you so much. Nalongo gift omusijo ngambi kadi efuse kadi kale nja kudda twongera okutambula nenga munge ekintu massive naye ntiddemu temuti ekintu kyaffe mubeba gumumulengedde buli mukubi wa simu agambye segirinya tetuku kubyokoze bambi mwebale kunsiima kale tulinze results ekiro kyalero mula sinani onge Mr. Update on point oyogedde bulungi nnyo tulinze results olunaku olwalero ekiro tonight it gonna be massive. It's gonna be massive tonight. Mulindirire Mr. Update. Tetugenda kwebaka, tugenda kusula mu pate card. Pate card. Mubere bulungi, mweraba.